Enkumbi olwacho gerako tanajira bakobakira ye yakajira munu achayo gera kuguli omusota zalete enkumbi mubanga kwate enkumbi nawo olime kwate enkumbi olime kwate tapachishimo kola ko musajjo mukindi kakana gendo kwate enkumbi ateto wala wano bakabara bukabazi jiza ne nawe chavola bomulimo mudo gwa munu gunyirira gulinga gobayi wako dapo neni pike enkumbi ese Kumbia, bakuletedde na mujuzi rehema ekina Uganda mu nyumba mzee Kaliama Alex Mwesige igenda masetandika production bagave Uganda code name mugave 1 Kasirye joni pasiko lunulu akuoma Kyotera bwe baye kutem ateka furunaja na ajikwatam Kasirye John Bosco komu hendo enjo na yeto musibwa itandika butandisi tugenda maso tasubaru na domusiru mwene itandika okuba kunganya neba kunganyiza niyo baba kungani demuchi ya kuoma samu kapuru na gaga igenda maso itandika naruja runa Tumusubwa kandi wabotu nuli doburu njenyo na muga immaturate na ye kurutimbe bana wano bako zemu akokwe gatake nje uru kubanga bwimbatu nuli doburu njenyo ndaba mubu wambo ababu wambo film production bega sewamu na bacho tena film production produced and directed by Kataala Duncan tugenda maso tuole kede enimiro yokubuganga Akari jukida Okufa mkatundu kari ya kukutano Mkuri yali amaliriza Okufuna emali ye Yechari ya chisumuruzo Yeche ya mani wakulu Maji ya kwate chisumuruzo na achi uwe mwana Yali yali ye gumba Choke gumba Omwana ye na achi sura Wani film Ono yali amazo vume misambwa Avumi ya misambwa Nabo na sambye ne teke Amanye sawa yonaba furuma Kumbe gumba Umwale yali yali sudeda Kwa tugenda maso sanyi sokuraba Chiamani a Na yena we chiamani Chiamani ze chigumba na chisudeda Ze chigumba na chisudeda Wanyi? Wako zechi? E chigumba na chisudeda Wano chigumba chia ule chitegeka Kena chibade chitisa Nakuwade wa sudu Nakuwade gumba noli sura Waina mkumagezi Chirawe chingera mogu Chirawe chiringa no mtuwe mulingulinga ando gwe mare Mwamu wakatunua Mwamu wakatunua pangalike mwe sude chuma Mjoli vana jisimi sachi Ebi gumba watili ina mga Kalina nabade manyebi gumba tebi ina mga Sone mbisura yo Unzise Wama misambwa sina wafu mako Atenze nsaga wewe mfude Hene ni mula yokubuganga Bajifuruma batia Bajifuruma batia Tugenda maso Oze muno nzite miaka atano Oze muno nzite miaka atano maso Wewe Nane kikumbi Nake kisumuruzo Nuli ukuwaraba nane kikumbi note kisumuruzo Nana adese manji ndi kisumuruzo Guwa mpade chigumba Omusajja watu empale zizi no zafu kabi ujio Nojulo katuga Nomiaka jomadjo Nojulo katuga Chiamani sonyiwa Sonyiwa wambi chiamani Manyo mwanu wabwala wasa wangu kusonyiwa Mwadobo zidijeri gomvu Okusonyiwa kuangua ni kujia Na yeche sinziro Genda kumusonyira kuchi Obo kusigala munimira yoko buganga Wanda sinu Yo mbado njodio Nye yato ndia misambwa Mbade sinaba vumako Oweda mvumono
ne muri muteke bwe nakubye bwabadde wakosaga mbadde nkuba sfurumudu ebadde furumudu Helen msajja hunu inenali inguiza afuka biwujo ngodawo wabale muwala wabula muwala webale onkubya akavulu Mutabira binakasandi kila kuwongo weka Gwinubira unguri musiru wongo wuna wuna butambula buhika buhisi Tekulika sani kila Nua tama nyati ya chochibade chusumuruzo Kawunda Kati omuntu kakaraba nene nkumbi Ese piche zikubateke kati demu zitugube Nkumbi kazi demu zitugube jidoza azo Tewali chakoda Kito ya mandu genda tushirawe tushibateko Njagenda mwekalezeka Nchomutu Mwalaba wali wachiro onze nja mwekalezeka unye Kumanyoko Tegambo mfura yu Uwongo tulina mageti yomu itayungwe Bonabona bababalo onze chigumba Bagambe bayenzo chituwa He? Ntigambia unu Dabe ngatu Engatu yafuka daya abuduru Stokisi atukiriza kawanga kwambara Enimiro yokubuganga Ekomyewo Ekomyewo Mukiibi nga bulijjo Afiri mbayi Duncan kataala Tugenda maso Kakati Toyera bila kugenda maso na kutusubscribing ako Okutwega tako ku YouTube channel ya fe Eya Kyotera film production Eyo na tuvudeyo Tudake weru wenimiro Walwa abakungu abatuuka musabo erimu nyagala wetegereze Yeje tuzindi ndiro Batuuka musabo erimu Kasirye joni bosiko Wow Wow Musabo erimu kumabali we nimero yebu kubuganga Bamusanga agenda maso nuka kalabya Aliku nindi ya nakaima afuwa Abazukuru ndala ndala musanyukidwa abazo abazukuru abajaje babasanyukide yaje kitulese katinga batukira ku nsonga ezirowezi okuba nti no zizali zibaleese bananga enjagalula bi omusawo yaje kumabali eriyo omusawo fi abantu abamazeeko sente mufere alide sente za abantu azibamazeeko nasindika mwara wangu eranga baagala sente Alina ekibira mwasindika abantu ne balaalirayo yamanyengeri gye abasindikayo yamanyengeri gye bavaayo ate abasaba buwanana jaja yagendayo nga abantu baffe babuliddeyo n'asaba eddagala nange mwenyini nensindikayo kyokka bw'ogendayo obulirayo be nagenda nabo baalemerayo n'asindika nende wa taata kakati nze bwe navaayo Nangamba nti okuyamba bali abasigadde yonze okuvaayo Ngende ngambe taata Aleto obukadde buna Nange ningina nenyinyinyola taata Kati taata kwe kutule etaano Nagamba nti omusajja alabika mufere Tumala okwongera okumunyonyolamu Kati naffe jajja kwe kujja wano Tusobola okubeera nga twetaasaako omusfere Nga tukozesa gwe jajja owaddala Lwaki oba kiki Tulabe oba mufere Oba kituufu ekibira ekyo Kirya buli abantu Kyeche tulese byebigere bino nababuze basibalabako nongezaako naye nga sibalabaka abantu babulira mu nimiro y'okubuganga okumala ebbanga abamu bali myaka etaano kyokka buli ajeewa omusajja oli omugango oli bwakusindikayo okunoonyayo abantu bo tovaayo ate naawe osigalirayo ate asaba sente za buwanana abantu bangambye abaliddeko miliyoni 8 bwenatuuka mu nimiro banyumiza ebintu ebyenjawulo baliddeko miliyoni 8 bakoze eki kyokka ate era baalemerayo gyabeera omanyiyo ngaera anaakuloga bw'abeera ye Kasirye joni bosiko omusawo oyo wabeera omanyiiwo tulabe nga tununula abantu baffe jajja n'akasente kazaabajjaku abantu kati agamba jajja tugende bwaba mufere tulabe engeri gye tugenda okujjayo abantu n'akasente kazaabalyako tusobole okulabika nga tukamusesemya kinaaba kyangu owo kye mwagala ndala ndala nsanyusa okubalaba emizimu giwulira ne kasindika kakyo kano
Tiavaga manchiru ma bantu ba mubabanga yabali mezayo chibi. Na kasete kaka choka nusika angu. Eke mchibo. Kati mkwate mpabi. Mujiteke mchibo. Tulabeba jaje yuwa gendo batasa. Nambiku. Tulabeba jaje yuwa naba yambaku. Ensonga muzi wabo weda muzi gama anze bakira. Na ye bukwa techi gali nuchiteka wo. Ubo wabi ensonga ze waba jaja. Genda maso nga mugamba fujja kemirundi esatu tuli wa Kasirye John Bosco Kyotera film production. Oh autotumye wesi tukide kati kamalo okulaba basaalongo bano oba ensonga zammwe baziwulidde bulungi era nga banaazikolako mumanyiyo kubanga bajjajja balabika nga abagenda obayamba kuba muwala yali amanyiyo egenda maso bukyanga kataala Duncan ali abantu ku sente nga zibali akolwa ennimiro y'okubuganga bamusitulidde namuzinda Kasirye John Bosco tugenda maso tuli katundu akaddako ak'ennimiro y'okubuganga nze bampita Mukiibi tugenda maso atambula misambu amyerere mayembe amugongo gwa mfuko omutego kuroga kwerere kwalina ntegeza Kasirye John Bosco nga basitula tugenda maso kale ekiddako kyeyengala tulabe tuli ku kina Uganda super Mukiibi nganze nkute haya abe kikumi ekiri mu nnimiro y'okubuganga eno mawulire macham mawulire machamu agali munimira y'okubuganga kuduka kwazira na jemiranga jowulira tugenda maso sebo kwase nkundi nini katika mtu kiko katika nakawala kaduse vanyimara okubuza ekigumba kaduse ku chairman kamuduseko ambe nkundi ima kasera nambe nkundi ima kaduse uvanyi maro kutegera nti nokako zensobi munimiro muno mulimu abantu banji abamu tebasisika nangana ko kati zireta kyo muhendo enjo nalyo kampe ekigumba nalyo kangamba mbwe ekigumba simanyi kye ekisumuluzo kibuze n'ekisuula yo kumbe tulendo kuleme wawe wawe sibyo tano nyabo mjewa aleko alo wali wano si we yaduse nono goita chairman sigo yaduse nono goita chairman Useko nini mwaduse kati yana ni mireli mwa bakulu banji ya bakungu ba chairman ba meya ba road meya nike mirembe angamba nime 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 amazeke mirembe ankuwa buku bitanzikiriza umula mbwambo nereza mbunze na sude chisumuruzo mpanga chiti wiksi bini nyabu wiksi mbuna mazemu mpanga chiti wiksi bini nyabu wiksi bini zwa manyemi akaje mazemu unanyemi akaje mazemu nu nani nesama nyira kulima nyabu tuonda tulika paka nana chogamba fetuliba pakasi echitegeza fabali mide miaka etano nyabu fetuliba pakasi tupakasa ni mpakasi we wamwe ogandi wakuna tumanyi kulima nyabu gwe tewamanyi lila kulima tumanyi kulima nyabu ee nechitegeza chikuli no kulima wala vyogwa kutamwe uboba alo chidaba wadi kuteko oinache wawezi alo movie kajamu mama gwanda gana ukunda ganti menta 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 muzi wama nibwa miaka jemnase mungu ala ntubali muno bali munaku yeye kitalu bali miaka etano hbine hbine basi si oerandi rodi wa muno yafuna na mune nyumba sebo yakola muna amaka aina mu state house sumulize chifurumia mwenye mpuli dogo la kuchechi sumulize chifurumia mwenye ennimiro wachira bako chia mani kutuatuka kadinga mwenye nyola pechichi chairman ya mpechi gumba jina chichi sili chumuzi eh betutu ukawalinga atuka awantunga agamambu wane wali geti nga ansaba echi sumuruzo mubuze echi sumuruzo chechiruwa nga ngamba mwechi gumba che yampade chechi sumuruzo atenga nze nalina chishudi nechi sula nechi sula nze nalisi maendi chechi sumuruzo kande gumba alisula e gumba alisula uwe na utigira nga gumba chiche wakula chiche gundo inamu kumagezi
chikumba na chikundu cha chivundu vundu vundu na chivumba chali chivundu vundu chigumba chilinganga cha muntu chitisa chikanga kati omanyi wawa menyi wechi kati onunga mugamba nyabu gu omanyi wechiri chifurumia nimiro buwanga che chitufu che chigumba chifurumia nimiro omanyi wechiri atina tugamba watinao ze manyiwe na ewe tu chikwata tatuba koge tugamba ze manyiwe na chisura betu tambolo bulu nji nsoporo hukumanya wewe na chisura kakati nga ye kwata kukomu komu hendo enjo uyari mkozi wa mubara recha msibiza anu kumanti yari yako kusente kana kawala kasiru wila film chenuzo ulava nyenda kale kamu lava film buli omafune kuberi furuma taga la furumi ya mune uzo kati mfune chisumuruzo mnani mtu wangi kati mnu ni namune mtu wangi nga nunya mtu wangi nga tuku wate kubanga tufuruma mno ah ya chonga chuwede balime banu balime bademu balimu wa miaka lukumi mbamanyi eno inimiro ya Yokubuganga kadija ya tugene kumori ya badacha ate mampenda angeli jagenda kalika tugena maso unamazo kule nteka teka ezigendo kalika kama nyi chumujeje chiri ngatewe yongela yu ngatamufura mkwano gwe bafuse wa mkwano gudi gwani munno wademuli mubizibu wani munno na ye nkwesiga ndabiri chairmani liyambula sisobola bikula tugenda maso baba nakakuteni kumutu kumukono bagenda bagende nga ibanonye ekisumuluzo kagamba kasobola okujukira senga katuka ibayimirira weka kisula kamanyiwo kenyedo kukolera kagenu zenyo kagana gwali na ye mwagala fuluma emisambo ajatabuka gwali na ye ya muva maso chikumi haya basi kuno kuyana kwenyini gwe manange chiri munimi renu chiri munimi renu igenda maso ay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 
ono mwenyini nyini gabu ayamba lidedala egenda maso munange gwe wevam zembade simayinti wevam bakira wevam olimu na musambwa banange nze yenze sevamu nange neti dembade simanyi vani nevam sina yo mgana wange sima nkomulongo kakati obuzibu banono bwaba yevamu omutufu ya aluwa yono oba yoli omusambwa gweguru wakati wano aluwa film nga kasigala kamukulembera bagende bafune kisomorozo ekigendo ko bafulumye ennimiro yokubuganga nga boolekera gwe jamani mwakuno oyavuma emisambwa nagikuba ne ku ttake ali mukunoonya noonya ku kigumba ekigumba teri amanyi gye bakisude emisambwa eyagikuba teke n'agamba agenda nagifukira lindaku aba tambula tambula nga siri eggumba lyeriryo gino emisambwa gajinjagadde kyama ntaddamu kulaba kisumuluzo nga takwata kisumuluzo muvi wala banjaja banjagala wabula bano bajaja banjagala wadde nabavuma bazemu ne bampa ekisumuluzo mama maanyewo kiyamani jajajaja omugagga bukomyewo omanyi yali mugagga wako mudiimu oyo jukira babafulumyako ku nnimiro ne babagamba naye bwe babafulumya ennimiro tolina kwebaka woozibirira woti naye omuntu asobola okubeerawo nga tazibiridde ovanga kumusaba akuwa eddagala nagamba gundi twetemya alani wotemeza ozaayo butyo oba owedde afulumya ennimiro halo muvi ekisumuluzo akifunye ekiddako kyeki bano waziri wasigale nga balima kadi naye bwe yakifuna wulira amawulire ge yafuna amagezi
ngenda furuma mu nimiro muno bwogu atache sumuruzo ngenda nacho embwazi no zisigale munonga zilima ngakwata chisumuruzo lero tayisiga muntu ngalyo kajifuna enkondoro Uganda ajiita chikondoro nganyweza gwaya basi abaya kajinyweza abamu ku bantu bamunu abajja abawezeza mu buweza week 2 abajja okunonya banabwe agenda okulira waliwaya nzo msaji omugaga nembera mu nimiro nze kyamani wa munu he mu nimiro yafe nagula jukira yagula ekibanja kino yeyalete milioni ebitano ezalete ebizibu nzo bade tano we kadiya namula kama nimiro muno nzo ngende mu business ye kati nganze boss ulira film kambia entamu emsota mponye emisota mponye obusambwa mponye oburongo bwa muno mponye entamu okunkuba teke wewe mama chiamani ngaga wa degwe asibye gumba naye nga agenzo lisibanga bamulaba era nga n'omulimu gwalyo agwogedde bagutegedde efirimu yiino ate takwanya aliruka asula ntebe takwanya asula ntebe ayagala linnya agenda Saudi mama buli omu ayogera kiki muno gwe musika oli kyamani oli simanyi oli meya kati president gwe sinalabako yekka yagamba nze okumanya nze kyamani wa muno ate nze nannyini wano zandi n'ekisumuluzo ekifuluma wano lino egumba lyenkuta wano toliyita gumba lino egumba lya kalongo akave Tanzania limaze emyaka 2 kyekisumuluzo ekinfulumya wano n'alyogerera bulungi nnyo n'alyogerera bulungi nnyo ataakwana hiya n'agaziwa n'omuwala bw'amanya nti ono yalina ekisumuluzo naye n'agonda bagazi bakazi bagezi babbi n'agonda kati ekiddako kyonna tujja kiraba mu katundu akaddako bwe tebadde nimiro y'okubuganga mbadde mukibize badde nkutuusaako kyotera film production ye YouTube channel kugenda ogisanga 0755 5295 ye namba ya mukibi tusinkane ate mwiraba.